Mu mateeka agayiswa ku basawo abatabwe eddagala ekinnansi kwe kubeera nga balina obuyigirize obukkirizibwa ekitongole ky'ebyobulamu okumanya obungi bw'eddagala balina okuba balwadde n'ebirala kyokka nga mu kiseera kino twabadde ettendekero lyonna lisomesa basawo abatabwe eddagala lya kinnansi ekiwaliriza bakulira ettendekero lya Avas International University okutandikawo essomo lino bannayuganda basobole okufuna obukugu mu kutabula eddagala lino. Tetuli tugenda ku kya means of health tutunuulidde ingredients eziwonya omuntu obulwadde. Okusinziira ku Professor Dr. Nsubuga kino bakikoze okusobola okumala obufere obadde bufumbukedde mu mulimu gw'abasawo abatabula eddagala ekinnansi. Twagala okulaba nti eddagala ebigobo lye bakozesa tuliyongeramu okulaba nti tulirongoosa ne libeera ddungi okulikuuma preservation tusobola okubanga tukikoleka era univerisity fe eno yammwe kyebude eyagala okukikola ng'esooka endala olw'okulaba nti waliwo obwetaavu obwo okwongera ku bintu ebyaffe ebirilokolobyekyennaebyakinnansi. Nsanyuse okubeera nti nsanze nga omusingi gwenyini ogw'essomero lino wa kutaasa ddagala lyaffe ly'ekinnansi eri by'omugaso ennyo kubanga embadinga bulijjo abantu nti gavumenti erabikanga okuwulira ekwata erigengerera okulimalamu amaanyi naye bwe wabaawo ekinduka kino ekiri okwiswa nikyo kiri ku nsonga eyo kikuntula abantu mu nsonga eyo eddagala lijja kusigala nga lyamaanyi era n'abantu balabe nga balimuli. Ono agamba nti mu kiseera kino tebagenda kusosola muntu yenna okufuna obukugu buno. Paul Siano Mukibi, BBS, agesigika.